abali mu byambalo, abebigere, abali mu motoka ne pikipiki, naye nga tulinamu n'abakessi wamu ne bambega abagenda okusigala nga bakola omulimu, tulabike nga tufufuggaza obubondo buno obuzze bwenyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Mu bano enkaaga twagenze ebikwekweto tubikola ku buli division. Mu division ye Kawempe abasinga bakwatiddwa nga emirimu gyabwe bagikolera ku ttaawo ery'e Kawaala ne ku round about n'ettaawo ery'e Bwayise mu kitundu ky'Ekibaate. Wano mwasatu mwaba nabe twakutte, twasunsuddemu 25 abagenda okutwalibwa mu kkooti. Mulimu Katerega Zaaka, Lumiisa Peter, Isaabira Joero, Ntaterega ne banne. Abalala mulimu Sekwanga Ibra, Shafik Joffrey, Katerega Ibra n'abalala. Mu division ya Old Kampala ebikwekweto twabikoze ku round about okuva e Kawaala zone eyokusatu. We Namungona waliwo ekitundu waliwo ettaawo lyebatuuma enseeganye. Awo twakuttewo abawerera ddala omwenda omuli Kamoga Joffrey, Muumuza Peter, Segawa Ibra ne banna abalala. Mwandegeya ebikwekweto byabadde mu kitundu ky'e Kaleerwe round about ne ku ttaawo ery'e Kaleerwe okutuukira ddala ekyebanda. Wano tulinawo 8 abaakwatiddwa abeenyigidde mu bikolwa bino omuli Mpindi Adam, Katose Gujja, Mubiru Cedric ne banne abalala. Mu kitundu kya Kira Road ku ttaawo ly'ekyebando ne ku luguudo olugenda Tirupati ne Kisu wali ku mu divizoni ye Kawempe tulinawo 16 abaakwatiddwa abeenyigira mu bikolwa bino. Mwabadde mutwebaze Joshua Nakajiko Harriet, Namanya Christine, Walugembe Regan n'abalala. So bano abasinga basangiddwa n'amasimu n'ebyamasannyalaze ebibbe, basangiddwa n'emisokoto egy'enjaga, basangiddwa n'ebisinga ebiso n'obwo obuuma obwo okuli emisumaali ne waya ze bakozesa okusogga abantu be baba bagenda okubbako. Kale embeera nno bw'etyo bw'eri mu ggwanga, era yabadde omwogezi wa poliisi Fred Enanga ng'atangaaza ku nsonga z'obutebenkevu.